akati mulangira kunsonge eno abantu babadde babuuza nti abantu bava ku kibavanga ku kyo kubanti basamira nosan oluusi gwoyinza okuba tukigenderera nga kirowoozaako naye bayinanga ensonga kubanga yenzikiriza eyaliwo yengeri yokke yokusaba Katonda eyaliwo okay tewali wo ngeri ndala okay erango nga bolaba ekikyamu manya nti no kati bakatonda banyivu bajajja fe banyivu tulina okuba ku kitutereeza kati omuzungu yebwe yajja n'aleeta n'enzikiriza gye tulina abasinga baakyuka ne baleka biri abamu baasigala era nakati bikyaliwo kakati eggulo n'adde kutegeeza ebintu ebyatunuulirwanga nga bagenda ozimba ekiggwa kino wagenda okukolebwa omukolo ogwo nga mumaze okutegeera biri byonna embuga yani gye mugenda ozimba egenda tunula wa emiti kye gineetaagisa bisolo kyebibeerawo na biki kati ab'ekika baatandikanga okukuŋŋaana olwo ne bennyonnyola oba omuntu n'atandika okubannyonnyola tugenda kukola kino omukolo gwe tugenda okukola gwa kino era kino kyetutandiseeko kaakati okay. Ekika okusamira mwamalanga kuŋŋaana kyokka kati oyinza okwesanga ekika abamu tebakkiriza abamu ne bakuŋŋaana abala ne batakuŋŋaana abala ne batajja ng'enzikiriza yaabwe bo gye balina essaawa eno nga tekwatagana na kiri okay. Kaakati bwe wabeeranga osigaddeyo naye ng'oba weebuzaabuzizza bwebuzaabuza kati ng'obuzibu we buva bwe batandika omukolo ng'ate gwe alina okwambukako embuyaga awo bajjajja balina kutemba gwe kati ng'olina ojja bw'oba ng'oli katugeze ng'oli Kampala ng'omukolo guli Masaka tomanya bw'otuukayo kati ekyo amaanyi gaalinga wa oba nakati essaawa eno sijja bunyokugenze byenjogera byadda weegali kakati obwe baba ekika kimaze okutuuka mwena mukuŋŋaanye babannyonnyodde kyokka waabangawo ebirabibwako ebyokulabirako nga bwe babagamba nti mulaba kino ne kino ne kino y'ensonga lwaki tukuŋŋaanye tusamire waliwo ekikyamu byengenda okumenyera bingi obubonero obwalabibwangako okulaba nti waliwo ekitali kituufu mu famire okugeza okuzaala abaana nga bafa mu kika mwe mubaamu ekitali kituufu busobola laba ng'abaana buli azaalibwa ng'afa si kya bulijjo baabaganda oba bajjajjaffe baategeeranga nti kino si kya bulijjo waliwo ekikyamu okuzaala abannakimu ogweyasizza abamu oyinza okiraba nga ekyobulijjo naye si kya bulijjo bo bwe baali bakkiriza okuzaala abaana nga baamera amannyo otulaba mukyala azadde omwana ng'amannyo olwedde gali mu kamwa n'oga bambi akaana kaleka kaakulira munda bo tebakkirizanga bwe batyo wamanyanga nti waliwo ekikyamu kaakati okuzaala abaana ng'asusa engalo ettaano bwe tuyita bunnamagalo oluusi n'ebigere nga ku bigere kuliko akakookereko bo tebaakirabanga ng'ekya bulijjo baamanya nti kaakati wano waliwo ttabbu okuzaala omwana ng'ekisinziira ate kitunudde eno bwe kiti oba alulayiko omuntu nga alinnyisa kino ekya waggulu kati ng'ekisinziira ate kiringa kyekikulembera ekyo nakyo baakirabanga nti si kya bulijjo okuzaala abaana ng'amagulu gagombaganye nga geewese bwegati geekwataganye omwana okukula nga tameze mannyo omwana n'akula n'atuuka mu sayizi we yandimeredde amannyo nga wa kibungu ne gatamera n'asigaza kibungu n'abeera nakyo nze twalawako eyo omuntu omukulu yali yeeye waffe nga talina mannyo kakati ekirala kye baatunuuliranga abakazi obutagenda mu nsonga nakyo tekibaba nga kya bulijjo ate n'okugendamu ne balemeramu ne babeeramu nnyo abaana nga balimu oluusi ensika oba ensika oyinza okitegeera abaana nga beesika tebaakirababa nga kya bulijjo okwesika okwo abaana abaakamiro be baliwo abo omwana ne bwayonka takkuta era ogenda olya ngaayonka gaki akakantu alinga alina kakona era kyo tebaakirababa nga kya bulijjo n'ebintu ebirala bingi okuzaala abaana n'emitwe ebiri okuzaala bambituddemu omwana asoosa akabina gwe tuyita mbituddemu n'ebirala bingi okuzaala abaana ng'ebyenda biri ku ngulu mu mbeera eyo omwana asobola okusoosa amatu kuba amatu gali ku mutu ogwo guba mutu gwe guba gusoosa bibeera bigere omwana ayina soosa bigere ayina soosa mutwe
bwasosa ebigere ye kasowole bwasosa akabina ye mbituddemu bwajanga ye kisawe batabu wava njogere ganto ndi bukika ngo mwana natta nyina mwana ngagenda zali bwanajanga ye kiso mukazi abagenda kufa era baba ino kusala mangu amagezo bakumulongosa obo bomu kono mwana ne bamusindi kanaddayo ne bamuchusa na jabulungu abanga tulukupyo pwepo mukulu oliotya munange mbabali maliseni ndi wano munange sala ngira ndauzo oliotya ngambutya nzenzu yo silimuite kona awili eliyo nzenzu yo banango kimya wa Banioba oguse wamwe weno no mwagalwa taina tabo tabiyenga maso sina mutawana gonna Hey. Nea gala ninga ulago wankoko Tebugena mugua Nzizo kubanyumiza kwa kabako wabaniyoba Nyumia tata Kwa kabako wabaniyoba kujukiza ndi watandika umuaka kwa lukumuru na anebili Ye Ngaluputa niki waoze bobo bulukumuni hapa swekera uwaru berebeli ye Ye ta Hey atula kundupo yobu niyoba Mwaka kwa lukumuru na anebili paka lukumuru na anebili mwebili Yes Ndoreche aliku untupio Emiaka makumi abiri ejijudobu kuri. Uwe wawo. Ya tuwaka pangi na kuzo mwezi kumina nyo mwezi kwa likuwa kusato maka na kumunu na anabili mwebili. Feno chetu ito kiso mkono. Ewe biya biya fayo. Yesibu. O take it. Kukujo mkono mungabu. Na areka mutabani webuke buke muni hapo angwe webu. Na kule mbaba muni oba. Wakati wa kumunu na anabili mwebili. Paka kumunu na anabili mwetano. Okay. Omulangine yali alinze ye yabulia. Ye yabulia. Hali. Nikuyanu nkuwa kubiya fayo vyo. Yeta. Kusomolo kutambulilanga wa mkubagu no mulimu simwa simwa. Yes, sebo. Bilo vya fayo nange zikira vijukiri. Ye tata. Munange ze baba bulukumuni hapa. Swekela uwaru bedeverie. Ya zara vana chikumi kumi na muenda. Ya geza hako. Muno mwari abarangira. Ngabuga buga muni hapa angwewe bu. Ya mudi la kuntupio. Zukubega zukuta muni hapa tuwa. Kabadene degede muni hapa bie. Mpataye digidi muni hapa gu. Neziribina ndaiga muni hapa bi. Wotio. Abongabu emba menye. Umulangira ni tomusomye kutupindi. Tuke bafanga nye kubalangira. Kusinga abambeja. Nchitege. Kumanga tuke balulio lunatula kuchi. Kuntupio. Kuntupio. Kaneza wakwata kubiafaye. Kangende maso. Ngandani kila wenda kumye kubanga kati wendi. Yes, ndiku saba ni obo woku bili. Yeah. Kaya buge buge muni hapu angwe kwechi. Mbo. Ali konti oba walu veri veri ye. Hey. Oba ye woku bili. Obala ye woku bili murubu. Waba saba ni oba. Munange tuagenze kufundi kila jo. Yes. Ngo mkulu wa saba ni oba. Agenze kuchizinga pungu pupu tu. Hey. Yes, Mpozi ya badama zotuuka. Ya badatuse. Hey. Kubanga ya tuuka yonge na kuzo mwezi kuminabili ya kumusamburu kumuru na anabili mwena. Otio. Na ya nirizi kwa msajja idibu gopene kema wii wa sebene ya lio mkumi we chizinga. We chitundu wecho. Kuchizinga chino kwari kemba go. E iti kwa pene tubili choya. Nga yetu kibwa kemi samba jona. Ejo kuchizinga chino. Otio. Elabu ya bala baneba aniliza. Tibuji no mapapa ye. Ya. Yeah. Pundu wanachwe maga na kweza. Ya. Yeah. Osani ulidi. Ye mpuli besema. Eh? Ya. Tituba sanyu kide. Mwale kuja. Otio. Mtu ule ntende. Mnjumiru wa mwe. Kununa kwa kwa mwe. Ah. Awo baba wechiju echaba kungu Echiti wajupuno mchopo Usuma mwagambio mwe nevi Vye mbogo Ziba mvezi ni mwe vikede Nevi devye mbogo Tolimba sa Tolimba bantu vide vya njove Vya njove Simba go Mwato cheka kasa chile Vide vya njove Vya njove Choko mnango rama lao Nebalita saba ni obo wala nsambu mba na Mpozi vidi watu gambi biba mwa manye Chibikoze ganta agwa neyano Oh. Singa biba bileta kwa wano nyabula Ya baka laso yenye Sanja Karano Nganyanza maso no Banioba Iye tata Kuchizinga pungu puputu Saba nioba ya marake na kukumi na mukage Ziju dobu gule Heyo bugenyi ya bubu karako Ugenyi ya bubu karako Heyo bubu ya bubu karako Nengwa mutima gumuli nyombu waka Mubu nyoba Akati abantu wangi Bali batia Bali kuchena Nakina tewari mubi ya mpulizi ganya Tewari ya mpulizi ganya Mpulizi ganya simu Erabu ya banga ya gara Ngatuma mguru bi Na hiyo katolo ntoka nadayo Asambuli naku bi Lugenu lwari lune Otege Mpuli de Munange Wanji Na alambule bifevi enja uro Mugenyi eneno mkuru Mugenyi sangu mwabubili abu mazi Aha Alambule bifevi enja uro Yali anga mkuru Mbu alambula Yalambule choto Puneche gebudi
Chechisi muka kama anyigomu gadungu kaima. Echoto. Puneke ne. Puneche gebudi. Chechisi muka kama anyigomu gago na. Nenda no maso. Otege. Omu gadungu kaima. Gwali na manya agagu agenja uru. Kubanga gulike misambu ejigwe ejigwe. Otege. Kajinga kukako ndolinga gona gona. Gava mchoto wali. Echoto echo nga uchizi kilango muka gusenguka. Nyabu. Era bali bara mu Rwanda yechote cyo rikizisikira ngo manyo mugagu genze. Dungu kaima mane yane MB. Ye. Narambura uruzi. Otyo. Buriyandi na punjo. Orwaza aliwo mukazi punugu chepe CBC bipombo. CBC bipombo. Otyo. Omuchalo no yazalo uruzo ru ngalwe ruva mu chikere cyari bwanga saba niyo banga acyade ku kizinga kino. Ekitegeza mwe bachi muvubira. Aha. Nebatabula mwe bidde byenjo. Aha. Nali ukata mchino kuva. Elango baduka baka kuruza kucheko chichigodo. Ndi mvubile chikele aliecha. Kuwange mununiobe chikele chichigodo. Feno tu achi itabulala. Babu achi itachigodo. Munangi ya hige ngowe. Ngowe. Yona mikola ajikota kuchichi. Ngowe ye ngonge. Ngonge kujo wanda bantu. Ngowe ye mpewu. Nate mubaji itabubi. Anti nabaila baga anamu mubaji itabubi. Otio. Ya higo ngowe. Eva mama taganye uwa murangi radako. Atempe ubaji kama. Urobo musa bomo yige nume. Sebo aina kuyi ganchara. Ngate yonsa. Ngate. Anti kati ujituwa na nerundi wa. Ntio murangi raya na ena atura kuntupio. Aina kunyua mama ta. Nono yali ya ganywa. Unafi ono matu ina ente ya kawa. Nono yali ya ganywa. Munange. Elene mwawe ya dayo na yu. Ya dayo na yuku nga kwa amalivizu wa bugenyi. Rundi we. Ya runda senku buge. Aha. Ndiye we mpe. Kali wa amalivizu na kwa kumino mukaga. Otio. Ya di no kwete kekade yuku nga bugenyi. Munange buwe di. Yidibu gopene kema wi wasebene. Ya liyo mkumi weche zinga chino. Yeah. We kuboto reche ama. Chiti ate. Aja mru unji nyo na musembe. Na liyo kayo gira mru nyoba. Aba antubo nane mawane. Basi di se. Hey. Ya tuandika buwati. Otio. Piri ninki ni kwaza nga mustanyofu. Piri ninki ni kwaza. Ika ninki ni puruyo. Kuba ninki ni guu. Isa ninki ni pumpu yu. Isa kaku yuja. Gwa gwa ijinika. Panja ukuta ijinika. Ijinika ngampu lide mungoru wala buatawu. Zino nimi za so